Abakungubazi ab'enjawulo omubadde Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, ab'enganda bakola n'ab'emikwano bakunganidde ku kkanisa ya St. Stephen esangibwa ekisugu mu ggombolola y'e Makindye okwetaba mu kusabira omubiri gw'omugenzi Mary Florence Namande Wilson eyafiiridde ku myaka 92 egy'obukulu nga ye maama w'omukungu Hope Mukasa era maama wa Ssabasajja Kabaka omuto. Omugenzi yali musale nnyo mu kuzimba kanisa eno, saako kugula entebe, meza n'ebintu ebirala ebiri munda mu kanisa eno ya St. Stephen. Mu kwogera kwe Katikkiro Mayiga atenderezza emirimu omugenzi gy'ali saakoledde kanisa, okwagala Obwakabaka saako okulambika obulungi abaana be ne bakula nga bantu balamu ate ab'empisa. Omuganda akendeka okwoyeseza amazzi ekatiya, ekitegeeza nti akendeka kakatiwa amazzi gabaka wooma nnyo, kati maama abadde abawoomera nnyo. Kale tubasaasidde nnyo, tuusa okusaasira kwange eby'Obuganda kubanga omugenzi Mary Namande Wilson y'omu ku bannakazadde be tubadde tukyalinawo. Omugenzi ono yazaalibwa Leya Mukasa. Leya Mukasa yali muganda wa Victoria Kisosonkole. Victoria Kisosonkole yazaala Namasole Sara Namule. Namasole Sara Namule yazaala Ssabasajja Kabaka. Era Victoria Kisosonkole yazaala Nnaabamereka Damani Nakawumbe. Ekyo kitegeeza nti Mary Wilson abadde maama wa Ssabasajja Kabaka. Katikkiro era asabye abaweereza ba Katonda okubeera abayiiya nga bakola emirimu egivaamu ensimbi okusinga okutunuulira obuweereza bwokka, nti eno engeri yokka gye basobola okuvvuunuka olunabe lw'obwavu. Era amaka agalimu omukyalo obutetenkanya gatera okukulaakulana, era abaana abakulira mu maka agalimu maama omunyiikivu batera okuyiga emirimu. Owoomumbugera atendereza omugenzi olw'obuvumu bwe yalaga ng'akyali n'ebba kati omugenzi John Edward Wilson eyali abuulira enjiri nga talaga muwanga ag'enjawulo, kyokka Mary n'akuuma amaka ne gatayuuga. Amaka mangi gataataagala naddala omwami bw'aba n'emirimu egimutwala mu bifo oba mu mawanga ag'enjawulo, kyokka omugenzi yali mpaki luwaga mpaki y'amaanyi maka mu maka ge n'ebba era baasobola olungi okugunjula abaana baabwe. Abadde omubuulizi omukulu Right Reverend Dr. Hannington Mutebi asabye abakkiriza bonna okwetegekera okufa kubanga kuno kwa teeka, nga bafuba okukola ebiweesa Katonda ekitiibwa era ebibatwala mu ggulu. Omugenzi waakusabirwa ku lutikko Namirembe olunaku olw'enkya n'oluvannyuma ziikibwe ku ssaawa 10 ezaakawungeezi. Ronald Kitanda, BBS Telefina, agesigika.